The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. This is a time where there's a lot of violence. For example, police brutality. A lot of you are being beaten up, the voters and the people from the opposing side. So election is just that period where we get free money. An election is a process through which people choose to vote a person or a group of people to hold an office of leadership. Did you know that you have the power to determine on who leads you? Did you know that your vote has the power to change your society and the country at large? Dear citizens, please vote wisely. Don't vote money, but vote issues. Dear parents, I can't make any decision. Your choice determines my future. Fellow students, exercise your right. Go and vote. Abafumbira mwese muzaze tugende tutera karuru. Abanya-Uganda mwena mugende mutera karuru. Bashange face yihule kucha hodole. Abantu nyana mujje tugende tukome. Genda olonde. Your vote. My vote. Our vote. Is our present and our future. Uganda is born again. Mubirabye. Mubiwulidde. And you will see what NRM means. We are going to crush those criminals. Mubyenyigiddemu. We are simply peacefully telling our people, say no to rigged elections. Ebimu mubitegeera. Naffe tusobola okutiisatiisa abo abatiisatiisa. Oba oli awo ng'abamu mugwamu bigwe. Byabaffe byava ku ki? Era kyova olaba baatukolera ne constitution esinga obusiru mu nsi yonna. Bino n'ebirala birindirire buli lwa Sunday okuva ku ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 1 ey'akawungeezi n'eyaliko Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Dani Muliika ku program Eriiso ly'Omukulu ku Facebook page The Alternative Uganda. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702-900076 or 0783-047785. Alternative Digital. Real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Eddakiika ziri nnya ezakayita ku ssaawa emu ey'akawungeezi nkwaniriza nnyo nnyini ddala amannya nze Omumbejja Luwedde Lilian. Twakusuubiza okuba nga tukuweereza era nga tuguse ne program The Voltage
gano masanyalaze gennyini tugenda kubanga twogera ku nsonga za byabufuzi za byabukulembeze eddembe ly'obuntu na byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga oba ziyite current affairs nkwaniriza era nga eno ye alternative digital wetusinzira okubanga tukuweereza weebale nnyo gwe omulabi waffe atwekuumirako buli kaseera buli wetuleeta ekipya nosalawo okubeera nga olaba gweyefiiriza kaddatako okola omulimu gwa ttendo nnyo nnyini ddala nkwaniriza leero lwe tugisoosodde lunaku ramande ennaku z'omwezi ziri lumu mwezi gwa February omwaka 2021 mwebale nnyo abalabi baffe abalungi mutulaba ku Mighty Drive mwebale nnyo mukola omulimu gwa ttendo ne mutulaba ku liso ly'omukulu ebeerayo buli lwa Sunday zibeera essaawa 10 mpaka ssaawa 1 ey'olweggulo then neno voltage eguse awo wennyini wooli ogenda kubanga otufuna bulungi nnyo ku Facebook page The Alternative Uganda kwe tusinzira okubanga tukuweereza tetuli ku TV eza bulijjo naye tuli ku Facebook The Alternative Uganda nagenda ku Facebook page yo search engine tekam The Alternative Uganda ojja kubanga otufuna bulungi like the page follow us era onyige n'akadaako otaninge on notification so that whenever we are live olaba program ki eriyo era mugenyi kigo tuba tulese mu studios nansonga ki ze tuba twogerako webale nnyo webalire ddala kola mulimu gwa ttendo nnyo nnyini ddala olwaleero negatiddwako abantu ab'enjawulo bangi nnyo bagenda kuba batweyanjulira maaso awo abamu ku betulina mu studios olwaleero baali mu kalulu kano kennyini akakyagenda maaso kakomekkerezebwa ku lunaku olwokusatu so bali mu kalulu kano bagenda ko batula experience yaabwe kyali kitya kyatambula kitya lwaki bawangulwa byonna tugenda kuba tubyogerako mu program yaffe eno The Voltage tegeeza omulala ategeeza omulala n'omulala ategeeza omulala bwatu tubeere nga tukitambuliza ddala maaso naye gwe wena alina ekibuuzo ekyenjawulo agenda mu comment section yaffe obeere nga oteekamu ekibuuzo kyoyagala okubuuza ku biki ebigenda maaso mu ggwanga nga bwengenda okuba nga mbikusosootera maaso awo kiteekeyo oba suggestion yo tugenda kuba tugisoma mu ddakiika 3 ezisembayo naawe ayagala okuba nga weegatta ku program yaffe eno nga okuba esimu yaffe eri 0789017145 enamba eri noti 789 noti emu 745 ojja kuba kuba esimu obuuze ekibuuzo kyonna kyoyagala okubuuza tugenda kuba tukuddamu The Voltage ye program gyolaba amawulire nno getulinawo mu weekendi NUP oba National Unity Platform yafayinize omusango nga ewakanya ebyava mu kulonda yo nga yo ekibiina kyo nga kyo tekikkiriziganya na biki ebyava mu kaluuso tugenda kuba tubyogerako mu program yaffe eno The Voltage n'ebirala mu mawulire amalala amagye galonze ba representatives abagenda bakikirira mu parliament eno empya balonze abakiise 10 mu bakiise bano abalondeddwa 3 ku bo bakyala ate abasigadde 7 bonna bamiso twetaaga tumanye lwaki abakyala bali 3 at least kyali badde 50-50 nti eno 5 neno 5 naye nga bina tugenda kubanga tubyogerako n'abakiise abo nno munnange ku mulundi guno tulina omwami abadde amaze mu parliament emyaka 3 ng'akiikirira amagye g'eggwanga twogera ku General Eli Tumwine ku mulundi guno teyasobodde kubeera ng'akomawo so twetaaga tumanye lwaki teyakomyewo lwaki ku mulundi guno yasuuliddwa actually kubali ba representatives ababaddewo ababadde bakikirira amagye mu parliament omulundi guno omuntu omu yekka bw'ati General Katumba Wamala yasobodde okubeera nga akomawo yayise mu kakunguuta nasobola okubeera nga akomawo okwongera okukiikirira amagye mu parliament yaffe ey'eggwanga so tugenda kuba tubyogerako ebyo n'ebisingawo mu program yaffe eno The Voltage mu balondeddwa tulinamu General David Muhoozi tulinamu nga wekugambe General Katumba Wamala tulinamu ne General Ereru era nga ono ye yali y'omu ku bannamagye abaduumira okulumba Rwenzururu obusinga so tugenda kuba tubyogerako wano mu The Voltage tobisibwa okweyongerayoko NUP era yawandiise ebbaluwa nga yemulugunya ku NBS okuba nti bagenda ne bakolagana ne state mu nsonga y'okubba akalulu nti bano balangirira ebyava mu kulonda ate nga Electoral Commission tennaba kubanga erangirira ensonga ezo so ebyo byonna tugenda kuba tubyogerako mu myaka egiyise
abeesimbyewo ab'enjawulo ababadde nga bawangulwa mu kalulu atuze tulaba Kano Kiiza Besigye nga naye kennyini afayiringa emisango gino so tusuubire ki ku mulundi guno Nuupu enaawangula mu 2016 twalaba Amama Mbabazi naye yafayiringa naye teyasobola kubeera ng'awangula so byonna tugenda kuba tubyogerako n'ensonga eno eya National Unity Platform nti abawagizi be ebbaluwa eno ebbaluwa gye yawandiise nga yeemulugunya ku nkola ya NBS abawagizi be bakitute bulala ne batandika n'okuboycottinga media houses ez'enjawulo so tusuubire ki ku mulundi guno Nuupu ki kyalina okukola okulaba nti ekkakkanya abawagizi baayo ku nsonga ezo zibabeera beemulugunyako tulaba bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga so naawe osobola ogenda ku Facebook page yaffe mu comment section teekayo kyoyagala twogereko teekayo ekibuuzo kyo kyoyagala okubuuza tugenda kuba tukyogera The Voltage nkwaniriza nnyo nnyini ddala amanya nze Omumbeja Luwedde Lydian abalinange mu studios olwaleero kabatubuuzeeko batweyanjulire n'oluvannyuma tugende maaso Mwami Mayanja mu kalulu kano obaddemu nnyo naye tewasobodde kubeera ng'owangula so tulowooze nti tewali ku ground bulungi oba tewakola mulimu gumala mu kalulu kano okusobola okubeera ng'owangula oba tukitwale nti weevu eno eriwo ye yakuleetera okuba nga owangulwa oba tulaba ku Voltage ngalamusiza nnyo mwebale enteekateeka eno show mpya ndowooza era ne vibrations mpya alright nze Mayanja Robert nabadde nesimye okuba kansala LC5 nakawa 2 badde independent candidate nga akabonero kange mupiira nze nga candidate nzikiriza nti nakola buli kye nina okukola I went out and articulated issues ze nali nzikiririzaamu nti kwe kuyitibwa kwange nga kansala akiikirira ku lukiiko olutegekera ekibuga obutafaanaganako na muganda wange mbadde neteekerateekera okubeera kansala ateekerateekera ekibuga obuvunaanyizibwa bwange badde busukka ku Nakawa bubadde busukka ku Kampala kubanga being a capital city n'obubugabuga buno obulala bwonna bwe bataddewo Bulyandonde city simanya bikoze bitya city bwonna ate bubadde bufiidinga ku kibuga Kampala so obuvunaanyizibwa bakansala LC5 bubadde buneneko emu ku nsonga bakinagudde ng'ogyeko ebyaweevu nti abantu betugenda okusabamu akalulu ebibatwala okulonda bizibu bya kutegeera nze nfunye challenge nga njagala okunyonyola abantu KCCA etegeeza ki ekwata eta ku bulamu bw'omuntu gwe abeera Manyata abeera Panda Pierre abeera Kirimantoge bono bwe bumu bwala obuli remote mu constituency yange naye ogenze ng'okusanga abantu nga bo message gye basuubira mu yeesimbyewo si byebyo tebagala kumanya kasasira agenda kuyoolebwa mu nkola etya nagenda n'okwolesebwa nti KCC bwe beegamba nti kasasiro is a recurrent expenditure problem kakati tuleete a sustainable solution ku kasasiro abalonzi baagala kimu kansala kawalagi Mwami Mayanja n'ebisinga gwe betugenda kuba tubyogerako nga tugendera ddala maaso kansabe abakulu bano nabo tugenda kuba nga tubyogerako n'ebisinga ku ebyo so kansabe abakulu bendi nabo ku pano eno babeere nga batweyanjulira tugende maaso The Voltage program gy'okyalaba mukyala Farida nsanyuse okulaba nange nsanyuse okunkyazaako ku program ate kyamukisa nnyo nti nze omu kwabo abaguddewo eno program naye nga amaina gange bandeeta abikomere Farida woman MP2B Jinja district akalanga ako jja kasasulira nga tumaliriza wano kakagereka ekiri tuli ku program y'abyabufuzi akabadde kalina okuyitawo naye ate njagala okunyolwa awamu ne Mukulu Mayanja akalulu kakulike noweevu kasaba ndekero obulamu ambulera yali sinnyangu naffe abagamba 2026 we tulina okugendera ne tulaga abantu osanga ate weevu ya ambulera twagiwona naye nga ate togwamu maanyi Mukulu Mayanja nzi njagala okutegeeza nti omuntu alina ekiruubirirwa takowa abeera consistent eva abalwanirira ate bw'oba oli mulwanyirizi wa ddembe tokoowa nga woolaba ekikyamu woosonga so njagala okutegeeza okwebaza moderator waffe olunaku omukyala Mumbejja Luwedde Lydian twebale tukyaza munnange ate okutufuula ab'enkizo nnyo okugulawo programu yo naffe ndi wa mukisa nnyo era nsanyuse okubeera wano tweyanzege mukyala Farida Bikobere tweyongereyo ku mwami Innocent naye abuze kuba tulaba Innocent mu kalulu kano walimu but tewali mu kibuga Kampala wali outside Kampala
experience tuweku experience yo eyakalulu kano. Banyabo ne basebwa abawuliriza n'abatulaba ku voltage amanya eddoboozi nze Innocent ayina byonna ng'era nze omukulu abadde beesimbyewo kuba kansala LC5 nga naye ngenza nga nsaba okukiikirira abantu bange ku kanso Lwengo. Mpozi n'ekibuuzo ekyokuba ng'ombuuziza lwaki experience yange gye nalaba mu bululu teyali nnungi nnyo ekiri awo kubanga abalonzi bingi basuubira nga mu butuufu nja kuneenya nnyo akakiiko k'ebyokulonda butasomesa bantu baffe otuuka mu kalulu campaigns bakusuubiramu mwenge bakusuubiramu bingi nnyo bakusuubiramu ssente mutuufu akalulu bakafuula ka ssente kakugula. Ekirala owabuuza abakulembeze bamwe babayambye eki kyebayinza okugamba butuufu kyebamanyi bakugamba omukulembeze waffe gwe tulina aziika ali ku mikolo tabulako nga byawukanira ddala ku mukulembeze byandibadde akola n'owulira nga mutuufu tebikwataganirako ddala. Experience tebadde nnungi nnyo ekiri awo yani wankubadde umbrella tetuyinza gibuusa maaso naye aliyokko mu kyalo gye eri bagimanyi. Bwe bulungi obwo nti mu kyalo bagimanyi. Since oli muvubuka muto oyogedde ku nsonga ya ssente mu kalulu kano gwe nga gwe omuvubuka omuto akula obukuzi oba eyeeyiya obweyiya kino kyakuteekawa okuba nti you have to spend a lot of money mu kalulu kano ate of which tewasobola kubeera ng'owangula? Moderator, ensonga ya ssente kiyinza okugamba nti weebuka sita ya General eya Nuupu sitinga ennyo yalimu bavubuka yanange kyanyambako okuba avubuka nabanonyolanga nga bapiikinga okwabukanako n'abakadde ate bo bamanyi omuntu okulembeze nakuba nga oli mukulu nnyo yabamu nga bakubuuza kiki lwaki toyindako kukono gye mu maaso ko kati ensonga ya ssente yo butuufu ekyanyamba ku campaign nga bavubuka banyamba kuko bakuyitawo kuliwa omubiri banigirawo nnyo omubiri bibanyamba kuko suspendinga nyekigerawo nakwadde tibagenda bulungi naye nayengerezaako bavubuka banyambako kuko campaign nga suspendinga nyekigerawo. Mwami Mayanja nga bw'ogambye nti ezimu ku nsonga ezakulemesa okuwangula akalulu kano kwe kuba nti abalonzi baali bakusuubira okubawa ssente wakola otya? Nze wange resi enemeddwa okufuna ekigambo kimu ekisobola okudefininga akalulu ketwalimu naddala ku LC5 olw'ensonga nti of course ssente zakola ogwazo naye nina opponent eyali kansala w'Eruzira bamuyita mwami Kabibi Frederick from the word go kuva nomination ye yali candidate big spender na sente amansa bwemugenda ku lumbe amata nga talina nsonyi kuyimirira managamba mbawadde amata akalulu mundabiranga ddala nze nali mbitya nze nga manyi nti biri vulgar biri immoral mu kalulu tebikirizibwa. So yalina from the word go yalina track mu kalulu naye sirwa issues ezatitulatinga ku kifo kyayagala ogenda naye olwamata naddala abakyala nga bakugamba tuwe kututa kansala basobola kubanga bakulonda. So nze byonna bisanganga bizibu nze concentration yange amaanyi gange nagamala kukola research ku kiki ekisuubirwa mu kansala LC5 owa Kampala setegekera namata nanyumirwa nnyo nti ne candidate owava mu National Unity Platform gwe bayita Tegusula Innocent ultimately amala n'awangula akalulu ako naye neyegatta mu handout bonanza ono yalinga agaba amata ne kasukaali ono naleeta ono nastudinga constituency kubanga personal nze concentration yange yali ku bakyala nayagala nnyo okwogera eri abakyala kubanga bw'otunulira demographics z'akalulu abakyala be balonzi abangi so nenzimba nnyo mu bakyala kati oli okuwenenga baaka abakyala n'agulwa obugatto babutunda mu kibuga bwa kanaana n'aguyako ne peya ya nigina abakyala n'akola ki abakyala ne bayimba tegu so akalulu kakubwa naye issues ezandibadde zitwala omuntu okuba akalulu okulonda candidate ono n'alekawo ali tezajja
tezaaliyo ntegerekese ensonga yali kuwalagi amata engatto ne sente naku bbiri nga tugenda okuba akalulu waliwo competition y'okugaba nga Kajubi agaba sukaali sabuuni ne5,000 tegusuulwa ngagaba kashi 5,500 so race bwetu bwe yakola ki yafaanana nze nga nze bwe bwatuuka kwolwo nemanya nti eno weevu nze waffe weevu nkidefininga abantu abakola ebintu ebiri imoro okusinziira ku principle z'akalulu abakola ebintu ebiri imoro ne bakwata abalonzi obujega ne bafuna akalulu ekyo kyekyali mu kalulu so kyotegeeza nti abamu ku abo abayitamu kugamba bonga bo tebasobola konvinsinga abantu kimala naye ngwevwene eriwo ti politics bibiri you can convince or confuse in my constituency they confuse the voters lwaki kugamba nti kya sente tekirumanya nti Kajubi nze gwe ndowooza nti yaspendinga sente nyingi ate bamukuba akalulu amatabaganywa ne bagamalawo naye ate mu box ne katawera mukyala Farida njagala mpe ekifaananyi ku kalulu kano gwe nga gwe bwe wakalabamu nga sinakuwa kifaananyi akalulu kaali kati anjagala okuddamuko omwami Mayanja agambye naddala abakyala bagambanga obutooka tikikulaga nti abasajja mulemereddwa okola obuvunaanyizibwa bwammwe ewaka n'obuta temukyabugula nga kansala bwagambye mbadde mpa komenti yange nzikiriza njogere nziremu omwami Mumbejja Luwedde babayita basse baabo babayita bannyabo kyambuuza ngambye muwe overview akalulu kaali katya to begin with njagamba nti akalulu tekali fair kusinziira ku processing nga bwe yali nti ba opposition leaders oba ba contestants abaali nga bazze ku side eri ya opposition nga CNRM tebakkirizibwa ku campaigning nga favorably ne bannaabwe tibakwatibwa nga twalaba honorable Kyagulanyi Ssentamu nga bamukwata n'amala wiiki namba tazeemu campaigning anti electoral commission egamba nti okukwatibwa kwe kuva ku kuba nti tagoberera mateeka ga Ministry of Health okuba nti akuŋŋaanya abantu wamu ate nga tewali social distancing ate nga n'abasinga ku bo tebambadde masks Mumbejja njaga ekyo bakiyita kuwudiisa baali bawudiisa abantu kubanga n'aba NRM bennyininyini baali babitinga abantu mu bungi boyo yagala kungamba nti oba oyambadde yero akawuka ka covid tekaita okugenda kwata muntu mulala so nze njagala okugamba nti ko akalulu tekali fair kuviira ddala eri ku nominations kubanga gwe banominatinga aba opposition olwamalanga okunominatinga akangaliza poliisi zuuyo misinde mpaka wo tovaawo ate nga bano abaali mu NRM betambuliranga nga bwe baagala so njagala okugamba nti ebintu bino ebisingira ddala bye byaleetera akalulu kano naddala abamu betwali tumanyi nti weewaawo balina endowooza ezaali zimbye eggwanga oba ezaali yambye omuntu wa bulijjo obutayitamu ate abatalina ndowooza because weevu yagenda nejja principal n'agamba nti gwe wolaba ambulera woba otiikinga so abantu tebatafaayo nnyo oli kasita yayogera nti wolaba ambulera ne batafaayo okuwuliza abantu balabye boogera as long as ambulera weeri abantu ne batiikinga so njagala okugamba nti kyetugenda mu ssaawa eno okuviira ddala leero balooza abavubuka okuviira ddala eno wansi abakulembeze b'omulundi guno mukwano bo beetaaga okusomesebwa era nze kutandikira eri waddala waggulu wa mukyala Kadaga njagala mugambe nti ateekewo bongezaako bayongezaako parliament eyo gye extension eyo bateekemu olubaawo bafune n'omusomesa basomese ba MP abagenze mu parliament Mr. Innocent olowooza twetaaga college okusomesa ababaka bano abayingidde mu parliament since abayingidde namba esinga obunene bapya webanyo olw'ekibuuzo ekyo nze nandirowoozezza nti okusomesa tikwandibadde kwamaanyi kubanga n'ababaddemu bennyini babadde bakola majaali gennyini kati okusomesa tugenda kukyekwasa nnyo naye sikyekyamanyi ekiri awo n'ababaddemu bennyini babadde mu kugabana ssente ntuta okukiika parliament sessions bameka babeeramu bo bagenze mu Hansard bameka abakiika buli lutuula batono nnyo kati okusomesa anyway kyetaagisa naye sikyamaanyi nnyo
because ku mulundi guno tulaba abavubuka bangi nnyo abayingidde parliament abamu ku bo tusuubira nti tebalina experience emala mu nsonga zino ez'okuteesa mu parliament because abamu batuuseeyo naye tebamanyi ki kye bagenda kola abamu tebalina kumanya nti nze bwe ntuuka mu parliament nti bwe mba mpeereddwa flow okwogeranyira ku addressinga nsonga bweti ne bweti ne bweti naye nga just bagenzeyo mu parliament okuba nti balondeddwa kuyita mu wave ne bagenda mu parliament but they don't have experience. Bajja ku deliveringa leka tubawe obudde bajja ku experience Museveni bwe yava mu nsiko bali balina emyaka empaka group yaabwe tafiire bonna myaka 21 experience bagipiikinze bupiikinze ekintu kasi okigendamu bajja funa experience ekyo ndowooza wano wano we bajja bano abayekera bennyina batapisibyeko batumwine baminisas bennyini batafiire bani bangi nnyo experience bagifunye mu leadership gye babaddemu bajja teri kibamanyi wadde experience bajja nga bagifuna leka tubawe obudde tubajajinga olwokuba mbu bazze batyambu tayimu yaabwe bajja piikinga. The alternative digital kwetusinzira okubanga tukuweereza program bagita the voltage eno simanyi drive naye program bagita the voltage esabukuddwa lunaku lwa leero nga bwe nkugambye so egenda kubanga ebeerawo buli Monday n'olunaku olwokutaano buli lwa Monday n'olunaku olwokutaano si Monday to Friday but Monday ne Friday essaawa emu eyakawungeezi okutuukira ddala ku ssaawa 3 ez'ekiro bwe tubeera nga tugenda kubanga twogera ku nsonga ez'enjawulo twogera ku nsonga ez'ebyobufuzi n'obukulembeze mu ggwanga Uganda twogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga waziyite current affairs twogera ku human rights bayite eddembe ly'obuntu so saawa zino omulamba gwe tuli mu kwogera ku kalulu kano ketukyalimu akatannaba kubeera nga kamalirizibwa mu butongole so ye topic gye tuli mu kudiscussingako mu kaseera kano bingi bye tugenda okuba nga twogerako omuli nupo okufayiringa omuli abakiise abamagye abakiise be balonze ne bateeka mu parliament bino tugenda kubanga tubyogerako nyongera okujjukiza nti agenda mu comment section ayina ekibuuzo kyoyagala okubuuza agenda mu comment section obeere ng'oteekamu ekibuuzo kyoba suggestion ey'enjawulo ngenda kubanga mbisoma mu dakiika ezisembayo nga tunatera okubanga tuwunzika sho oba si kyo gwe ayagala okubanga okuba esimu enamba yaffe eri 0789 017145 enamba eri 0789 0M7M5 ojja kubanga okuba essimu atujja kubanga tugikwata obuuza ekibuuzo kyoyagala okubuuza tujja kubanga tukiddamu mwami Mayanja mu kalulu kano tulabanga namba y'abakiise yeyongeddeko olowooza ennamba yenene tugyetaaga since Uganda lyerimu ku mawanga agakyakula mu nsonga y'ebyenfuna ebyenfuna byaffe tusigama nti biri waggulu but tulina parliament ennene of which buli mukiise ali mu parliament agenda kubeera ng'aweebwa omusaala advances ez'enjawulo of recent twalabye bagenda kubawa ssente ez'okugula amamotoka so olowooza twetaaga parliament enenene emabegako 2014 nali siina nzikiriza eyo era nali ndowooza nti abakwata obuyinza nga nange bayogeddeko nti tebalina experience tebali batekinga advantage ku bantu ekisooka njagala tucorrecting record President Museveni okwata obuyinza yalina experience mu affairs of state okitegedde teyali amakyanga boolaba bano okiwulira ne group gye yali alina abava ku university induction yaabwe si eno nansize ku kibuuzo kyo kati nina okukkiriza nti abantu bafuna abakulembeze abo bafaanana era abo bajyamu therefore tunuulira Uganda okuva ku nsalo y'ebusiya okutuuka eno nze nga Mayanja kati nkola conclusion nti kyetufuna kati kyekyo kyetugwanidde kubanga lwaki tulina ebyokulabirako bingi kino bwe kiba nga si kyetwagala naye tukoze eki President Museveni bino ebintu abikoze misana ttuko ate yeyambisizza ffe okiwulira so kino kyetufuna kyetugwanidde bwe tubanga twagala ba MP ab'ekibuggwe nga bwe badescribings kyetwalonze si we kiri therefore nze sikyalina budde buddaawo mbate kakati parliament badiwa sente nyingi kyetulonze kyetwasaba
ani abaana agamba president Sent totona mu constituency tugana because constitution egamba obuyinza tubulina naye watuwa constituency amazina mu kyalo ente zigwa ku ttaka batuwadde constituency so bomala gifuna ofuna ki mwani mayanja nti basuubira nti services oluvannyuma lw'emyaka 3 mu 5 bw'obanga okyagamba mbu batulimba mu service egenda obatuukako yeeyo bagenda basolooza omusolo mungi nnyo Segirinya Muhammad bagulire motoka ya $3,500,000 so kati ekipya kiriwa olwalero abalonzi bamayanja olwalero mu program yaffe ya Mighty Drive twakyaziza omwami Patrick era nga ono budget policy specialist nga tunyonyola ku nsonga ya budget ya Uganda n'agamba nti emisolo gino twetaaga okugiwa because egituyambako bwe tuba nga tukola budget ze sente ze tukozesa okusaasaanya obuzibu bwe tulira mu Uganda abakukunavu abakenkufu ng'oyo tebabeera mu Uganda. Uganda is a informal sector, formal sector. Informal sector dominated. President Museveni yaba describing ze bulungi nnyo tukola mmere ya leero zenkolawo zenkola ki kati abo tebababulira GDP national because bitya tebababulira tax base na expenditure ki base ebyo tebababulira bababulira ekintu kimu oyina akawunga akanaliisa abaana b'ekiggulo ky'olwaleero obulamu bw'Abannayuganda bwe bukoma so President Museveni nga kada ng'omuntu nze gwe njagala baweeyo ekirabo of course okubeera n'obuyinza for 40 years it's not a mean achievement so nze nga omuntu alina passion mu politics omuntu afunye achievement y'okwata obuyinza n'abuguguba nabwo emyaka 4 asaana omudaali naye omudaali guno nze sikyalina budde bumunenyambo afuze bubi yajajani ani gwe yakkiriziganya naye ku nfuga bweneeba yajja bwatyo ebyo byalina okukola so Abannayuganda tubakkirize bawulire omugugu ogw'okubeera n'ekipalamenti ekifaanagana nga kye balonze Bannayuganda tubaleke babeere n'obugugu ogw'okulonda abakulembeze nga bano be twalonze obanga n'abanono bayogeddeko ababadde basumagirira mu palamenti society yaffe weri batunatuuka ku society eri defined by production nti nga bwolya mu America nti at one time families nga zi4 zandi ze zaali zimatali olwaleero wano babulwana tebakola mawulire Basegirinya Muhammad ye basita b'ekitundu ekitegedde kati bwe tubanga tukyalina society yaffe ekyali defined ne Basegirinya Muhammad ani omulala alifani bakatolu bw'amata imagine constituency yalonda katolu bwabwe abantu netugenda mu kooti netugamba talina na qualification ne kooti negamba ng'omusango tegunaggwa nakati ensonga kinsekerera abanuupu abalowooza nti bagenze mu kooti nga Winyidoro si kati ye chief justice yabadde akulira Supreme Court of Appeal yalemerera okukola decision ku musango gwa Katolo gwa Manabibu Buwemba ogwali ogwa constituency kakati tumusaba Uganda ye pronouncing ku Uganda ku nsonga enzibu ennyo so bwe tubanga eggwanga lyaffe abantu baffe okutegeera kwabwe kwekuno ekyo kye bafunye ekyo kyennyini kye basaba musaala buli lwe bazibiriza Katonda kye bamusaba kye yabawadde n'olwekyo kibeerako obuvunaanyizibwa ababaka babawe emmotoka empya mbawagira okiwulira lwaki bwe babadde banoonya akalulu nga mubasaba walaki tugenda mulondo nokuba yasinga oziika gyoli abafu be balonda so bwe kibanga bwekito bwe kifaanana abantu tubaveeko beyagale n'abakulembeze kye bafunye kyekyo kwe kuddibwamu kw'essaala zaabwe oba palamenti oba tugenda ne tufunayo looni mu World Bank nga yakusasula b'emuppi bokka nze nga Mayanja nkiwagira lwaki abantu kye baakoze musajja omu yabeera nga ku radio nga nti eddoboozi ly'abantu kwe kuteesa kwa Katonda ekyo kyolaba abantu balonze kwabadde okuteesa kwa Katonda beebale nnyo beebalirira kuba akalulu 2020 mukyala Farida still mu kalulu kano tulabye nga eddembe ly'obuntu lityoboolwa abantu bangi nnyo bawambiddwa abamu bakyasibiddwa amakomera ag'enjawulo for example bano be bakwatire Kalangala aba National Unity Platform abatambula n'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu abamu ku bo baateebwa naye abamu ku bo bakyali mu poliisi so bayongezeddwayo okuteebwa bamiddwa bail so bakyali mu komera what's your take on this ku ddembe ly'obuntu erityoboolwa buli kaseera
Kyanaku nnyo nti chairman akulira akakiiko ka Human Rights Commission yavaayo najja ku TV ng'ataaswadde n'agamba nti tewali human rights violations mukana akalulu ebya free and fair tubiveeko naye ate ebya human rights violations yagamba tewali yadde. Kyanaku nnyo kiswaza naddala ate kikwasa ennyiike ku mutima naddala eriffe abalwanira eddembe ly'abantu because tulaba nti abantu baakubibwa, abantu bakwatibwa bali mu makomera, abantu batocalibwa, abamu bakyali mu makomera, abamu banyiga biwundu. Naye chairman owa commission enamba yavaayo ate era Kyanaku nnyo nti ne chairman yennyini si ye mulonde ali akola is acting. Yes. Twagala twebuuze lwaki olowooza president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni aluddewo okulonda chairman owa Human Rights Commission. Olowooza afaayo nnyo ku ddembe ly'abantu, ku ddembe ly'Abannayuganda? Yes, afaayo because I remember mu COVID-19 ng'aba LDU beeriisa nkuuli bakuba abantu entakera n'abamu ne babata n'okubatta. Yavaayo n'abagamba nti balekerawo okuba abantu n'alagira n'okulagira nti bazzibweyo baddemu batendekebwe butono oluvannyuma bakomezebwewo. Mumbejja mbadde saagala kuseka kuba bw'oleeta aba LDU ne bye baakola mu COVID, abantu abattibwa, abantu abali trigger happy be ba LDU bagamba nti ani yabaleeta ku nguudo. First of all Bannayuganda twasabako aba LDU bajje batukuume kyetubasabangako twali twetaaga obukuumi obw'enjawulo aba LDU bayiriddwa ku nguudo. It is in whose benefit? Baali bayambako police oba bali abali mu buyinza baali bayambako police okukola ki? Okuba nti bahandolinga security mu ggwanga. Mumbejja njagala okutegeeza nti eddembe ly'obuntu mu Uganda oba eddembe ly'omuntu mu Uganda wano lirinyiriddwa nnyo nnyo nnyo. Ate nti abantu basibiddwa, abantu bakubiddwa kibooko, abantu bali makomera balina musango lwansonga oyambire nati ntumvudde nyo nfude ntukalu ngani mukaledi kange bali bakusiza da enafu bali drone kusanga kukonya kutwala nfuna kaplet so omuntu abatya Dotaba era ndete musango ne nyambala lwansonga tuli ku kumkenge so tutegeeza nti omuntu yenna tali safe omuntu okay kina bakabenda bali so tutegeeza abafuna tuliza ne singo kwase na kuti Bannayuganda tebamanyi tebali safe n'abamanyi kala tuno tebalina dobozi eyeri falo da kafete tukyetanga tebafudde ku kifuku falo da tukola olina chema na yeni sankuli afuga abantu teze tezina kyezogera abatona abo abavaayo ne balwezinga voice baba ne babasayidensinga hawe baba meditation zamenye nga n'omutima bw'oba tewali mugumu nga n'omutima gwasitwaga ate kubina naye ate twagala okubiri njagala okutwala omukisa guno nga nkuba omulanga eri ebitongole ebikuumaddembe nti omuntu yenna alina eddembe lye bweriba eddembe eri mubaleke Bannayuganda be-exercising rights bave violatinga ery'abantu anti mukyala Farido oyogedde ku ddembe nti Munnayuganda alina eddembe okukola kyonna kyawulira kyayagala but mu ddembe eryo oyinza okuba nga oyagala ku-exercising rights naye nga zi-affecting omuntu omulala. I know some human rights are not absolute. I really agree with you, but there are other rights that nti ziri zolo omuntu alina okubeera nazo nti omuntu alina okukkirizibwa it is in the law okugenda ku street ne demonstrating if I am not comfortable nebiyisibwa obigenda mu maaso mu ggwanga naye ate bwetwa street ne manhandled nga mukyala abana of Africa one of our support activists for human rights nga she was manhandled natuka na kuzinga n'abana we are not afraid of talking about it because that is what the security did tetuswala kukyogeraku so human rights zikyali wansi nnyo era tukubira abakani muyinza ababikwatako babeere nti ate bafaayo nnyo ku Munnayuganda okuddako okukomentingako ku nsonga ya mwami Innocent bw'agambye nti n'abaava mu nsiko nabo baavaayo nga tebalina kye bamanyi bwe tubanga tutambula tugenda mu maaso we are going to copy notes bwe tubanga tugenda copying notes eza President Museveni baba tebayitibema
tubatambula tudda mabega tudda mu maaso ate mukulu mayanja bwogamba nti omuntu olonda oyo representative wo aba afaanana constituency kyenyini kyolina ku mutima kyolonda so abakulira beba abantu bakulira image y'omuntu gwe mulonze katolubwa amayagamba abalonzi balubagasa mumpendye ne bamuwa kati nze nani atandika owakanya abakkiriza munnaabwe agenda alye mubalonda bubi bw'oyogera ku parliament enene whether we need it or not tetukyalina kyakusalawo already bannayuganda balonda ne bakkiriza nti twagala bamemba ba parliament 527 bamemba ba parliament we do not have a choice whether we need it or not because it is already there but bwe oba bagulira mmotoka oba beeyongeza musala nawe it is upon them kati kyatuva mu ngalo ekyo kyatuva mu ngalo kati oba twalonda ndomola oba twalonda abagenda otukiikirira tetumanyi katonda ya Uganda twagiteeka mu mikono gya Katonda tusaba busabi tuwanika emikono gamba Katonda atuyambe ebyo bigambo bya mukyala Farida Bikobere the voltage program gyokyalaba tukyagendera ddala maaso nkutwalira ddala paka ssaawa 3 ez'ekiro alina ekibuuzo nyogera okujukiza nti genda mu comment section teekamu ekibuuzo kyo kyoyagala okubuuza ngenda kubanga mbisoma mu maaso awo tukyagenda maaso the alternative digital real issues real talk the voltage ye program gyokyalaba program eno mpya nyongera kikujukiza buli kaseera nti program mpya esoosotoleddwa lunaku lwaleero olunaku olw'emmande ennaku z'omwezi zirimu mwezi gwa February omwaka 2021 twakusuubiza okubanga tukuweereza nga bulijjo tukyaleetera ddala programs nyingi nnyo era tovaako tosobwako yadde n'emu kubanga ojja kuba osubiddwa okumanya ate era n'okuyiga mwami Innocent mu kalulu kano still twalaba amagye nga mangi era nga mayitirivu nnyo nnyini ddala tugenda okulaba ate amagye ne poliisi beegattidde mu kuba nti babba akalulu olowooza mu kalulu kano twali twetaaga amagye sisuubira nti amagye geetagisa nnyo naye yekiki tuddayo ku history ya Uganda okubira ddala ku independence waseesinge gavumenti meka ezizze era bameka abadde bakozesa amaanyi okubeera abakulembeze abafuzi sina bakulembeze jukira Amini Obote naye Amini Obote naye yagakomesaako okuwamba obuyinza then Museveni kennyini nga ekituufu kiri nti amagye bageesize nnyo bageesibwako nnyo mu politics ya Uganda gate gakola mu biruba abakulembeze baffe baze bagakozesa okubalemeza mu buyinza nga mu butuufu tegaba kubaamu twandibadde tukyewuunya na nnyo lwaki tegabaddeemu tubategekise bulungi nga Museveni yajja n'amagye naye kenyini musirikale munnamagye kati nga okutagakozesa kyandibadde ate kyewuunyisa nnyo violence yonna gibako amagye gayese gabira ddala ku mukulu waabwe kuba naye yajja mu violence nga ate kyekiyinza okubya mbuyinza paka kati mwami Mayanja okw'amagye okulonda aba representatives aba MPs abagenda bakiikiriza tulina omwami General Edith Mwine abadde mu parliament okumala ebbanga lya myaka 3 ku mulundi guno teyasobodde kubeera ng'akomawo kifaananyi kyekiwa tusuubire nti takola mulimu gumala abalabi the voltage tetubamalira biseera mu bidebate General Edith Mwine kyabadde ateeka mu parliament ekiri what they looking at 2 representation ya UPDF mu parliament nze nkalubirira olumu okumala obudde ku debate type so kyotegeeza nti UPDF representative Mwine yeyaze oba Jemomozi yeyaze oba Natasha Basukulu be it doesn't make sense because constitutionally tebalina nakubeerayo debate gye twamisinga nga bannayuganda mu constitutional amendment
bali bajja kujjamu article 102B fe twali tulina ku scrapping representation ya bantu basatu 1 amaje 2 abakyala 3 abavubuka nze nganze yale biteso binali njagala bikolebweko ennongosereza mu constitution naye lwaki amaje gali mu parliament ngana nga badde akyogerako abantu njagala bategeera okuva na leero nti ekigambo Uganda inception yali ya violence ate amaje gegalina authority ku violence abazungu okujja wano okukoteekawo ekintu kye bayita Uganda bakola ebintu bibiri bajja n'emmundu ne Bible ekyo buli muntu agenzeko okusomera ne waba taluddeeyo nganzi asobola kitegeera therefore emusingi bwe guba nga gwali gwa mmundu na violence olutalo Besigye lwabadde ng'agamba abantu kwetaggulula ku mundu. Now, how did Obote use the maje? How did Amin use the maje? Let alone the maje or abusing Anita Ekoboko. It is just it was Uganda politics wayo okutuusa abantu lwanava ku Warachi kusukali n'ebitole bya sabuni obadde yogera ku constitution and rights zikolerwa bategeera si batamivu ate rights naliko mu workshop emu bano manajukira Captain Francis Babuna atugamba nti if you are not mani wonomani kwali ku mukoto atulaba nti eddembe libali lyongolirwanyidde ngolikumye riba siriryo alikutwalako abatalina kibi kyakoze kati abantu baffe nga bakyali limited ku katole ka sabuni don't give them rights wabula abali organized the maje bo balina every right to do as they wish bakuba omusajja amasasi Zebra Senyange that night operation yatta abantu 14 head of state commander in chief nawe nagamba we are sorry oyo twamuse tugenda kuba wamama we shall compensate and mweba human rights defender yakoma for heaven's sake a life was lost and the head of the state commander in chief only he did was we are sorry we shall compensate. Nali subira ba human rights defender okubuza so how much are you going to compensate this father arendalinza omukyala na mwandu arendalinza abaana enfunzi because we tata wafa temuba bamulekwa muba enfunzi akiwulira mbadde manyi nti enfunzi kwe kuba nti abazadde bombi bavudde mu Africa mu Uganda family depending ku tata ye mama olubuto olufuna reportinga wa batuna basingo mama chama lero si wani no tulina mwami mayanja tulina basingo mothers nga ye mama ye tate oyo abera musajja abafuse musajja abo tuli musajja okubeera single mother tekikujjako bukyala okay fine that could be a debate for another nache badengezako gamba nti amaje galina abana Uganda era n'abamu ku bantu abamu ebibuzo tubigwira abakyalowooza nti bwe tugenda mu kalulu tugenda vuganya NRMO therefore tugenze into a political contestation manifesto ennungi bano aba NRA bakyaliwa n'emyaka emirala 10 lwaki bo bwe bagwa mu kalulu k'ekinana ne bamanya ebyobululu tebikola ne bakwata emmundu 27 nga bwe batugamba ne bakwata gavumenti ne bazimba ekintu kyabwe ekinakola politics nenga kiri controlled by state kati nga tuvuganya state tosobola kujjamu maje ate amaje galina every excuse madam mpulira olwaliro nga babuza Hassan Kasinje yakulira Community Alliance Officer wa Uganda Police Force naye nga bamubuuza mweyogera ki ku bantu be bakwata ate be bakomyewo babakozeeko ebyaki buuza maje oli namugamba naye gwebwe tubu polisi ye force eri direct contact n'abantu gwebwe tulina obuuza namubuuza kati ekyo ekibuuzo ky'obuuza oyagala nkuddemu ki. Now you can look at this arrogance omusajja omu yagamba mugambe mu abasirikale bakuba abantu amasasi bajanamirawo if they're holding guns emundu tezikuba music for heaven's sake emundu zikuba kutta so bannayuganda bwe tubanga twagala okwenunula tusooke tulekerawo okubasaasira one tukkirize nti Museveni baba yajja na mundu nga yalinya buwanga ate tabuziika gye buli eruwero yabututeerawo ng'ekijjukizo mumanyire ku buyinza mbatte mbakolemu obuwanga mbatufuule ebyokulambula kakati abantu tulekerawo basasula because Museveni yasayo abantu 14 look here
yatta abantu mitwalo na mitwalo 28 ekyatuyambi plan yo yakutta abantu kakadde kamu and is going to do it as long as ffe atuyita bawanayingi tukyayagala akatole ka sabuni tukyayagala tuwalaji Museveni has every right to do as he wish okutuusa abantu le banategeera nti ki Uganda nkitana ki Uganda it's no longer part of Africa ki Uganda Museveni yakifuula kintu kye waddemu kikozesa so Museveni asobola nga tetunaba kuteesa ku kya Genu ani yali ayombe nga Museveni aleese ba serving officer n'abateeka mu ministries Katumba Amala is a serving officer Minister wajewamwe mu kyalo temukuba endulu mu ministers ne mutandika okuleeta ku listi bw'ebizibu byammwe honorable minister muzeeyi mutugambire ku bino na bino Museveni by the end of his tenure amagye gajja kuba gegabulira enjiri ku street gegatusanyusa mu comedy nights gegaguiding emmotoka mu kubo that is his vision Mwali Mayanja where there is a lot of violence, for example, police brutality. A lot of people are being beaten up, voters, other people from the opposing side. So election is just that period where we get free money. An election is a process through which people choose to vote a person or a group of people to hold an office of leadership. Did you know that you have the power to determine on who leads you? Did you know that your vote has the power to change your society and the country at large? Dear citizens, please vote wisely. Don't vote money, but vote issues. Dear parents, I can't make any decision. Your choice determines my future. Fellow students, exercise your right. Go and vote. Abafumbira mwese muzaze tugende tutera akaruru. Abanyayuganda mwena mugende mutera karuru bashange face face yihule kuche hodole abantu nyana mujje tugende tukome genda olonde your vote my vote our vote is our present and our future. Uganda is born again. Mubirabye mubiwulidde and you will see what NRM means. We are going to crush those criminals. Mubyenyigiddemu. We are simply peacefully telling our people say no to rigged elections. Ebimu mubitegeera naffe tusobola okutiisatiisa abo abatiisatiisa oba oli awo ng'abamu mugwamu bigwe byabaffe byava ku ki era kyova olaba baatukolera ne constitution esinga obusiru mu nsi yonna bino n'ebirala birindirire buli lwa sande okuva ku ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 1 ey'akawungeezi neyaliko katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Dani Muliika ku program eriiso ly'omukulu ku Facebook page The Alternative Uganda. The world is at a critical moment of providing innovative alternatives as a means to create change. As such, we have created a not-for-profit alternative mobile digital platform as a way to promote space for freedom of speech and expression to the unheard voices. We know you believe in the cause and you can further it more by contributing to its sustainability in forms of internet data, fuel, and any other support you deem relevant. Please support us with your contribution to Equity Bank account number 103-5201-607252 under the name Alternative Digital, or our mobile money numbers 0702-900076 or 0783-047785. Alternative Digital,
Real issues, real talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Nkukulisayo nnyo nnyini ddala mu kuwumulamu okwo The Voltage program gy'okyalaba kutwalira ddala paka ssaawa 3 watendo nnyo nnyini ddala okubanga otwekuumiddeko sofa twakawunzika essaawa yaffe esooka tuli mu ssaawa yaffe ey'okubiri oba essaawa yaffe esembayo okola omulimu gwatendo nnyo nnyini ddala gwe wenna akyatwekuumiddeko weebale kubanga olaba weebale kubanga wefiiriza ddatawo n'ogamba oh kandabe The Voltage. Nyongera okujjukiza programu eno esosotoleddwa lunaku lwa leero. The Voltage egenda kubanga ebeerangayo buli lwa Monday n'olunaku olwokutaano essaawa emu eyakawungezi okutuukira ddala ssaawa 3 ez'ekiro. Twogera ku nsonga ez'enjawulo omuli ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda, eddembe ly'obuntu na biki ebigenda maaso mu ggwanga oba ziyite current affairs byonna ebigenda maaso mu ggwanga tugenda kuba tubidiscussingako mu programu yaffe eno eya The Voltage. Benina olwaleero nnyina mwami Mayanja yali yesimbyewo ennakawa natasobola kubeera nga awangula naye nga atweyunzeko olwaleero nina omwami Innocent ayina byonna yali yesimbyewo LC5 Lwengo n'omukyala Farida Bikobere bwe tukutwalira ddala paka ssaawa 3 ez'ekiro. We tugendedde mu kuwumulamu tubadde twogera ku nsonga y'abannamagye abalondeddwa mu Parliament. Mukyala Farida, ku balondeddwa bano ndaba abakyala bo bali 3 bokka, namba esigadde y'abaami. Lwaki abakyala abagenda okukiika mu Parliament olowooza lwaki bali 3? Nze nja kusooka n'okwebaza nti atilisi tulinayo abasatu. Kyamukisa nnyo nti waliyo abo abasatu abagenzeeyo kubanga nga tetunnanenya lwaki tulina basatu. Njagala tutunuulira ensonga zaffe naffe abakyala baleka abeetanira okuyingira amagye nti ate basobola okubeera bankizo nnyo ne bafuna ne babeera so active ne bafuna ranks then ne basobola okubeera kwabo ne bali sitinga then ne balondako kubanga ewammwe njagala tusobola tutandikire wano ffe nnyini twekolemu omulimu ewammwe bameka abalina eyo nti okay tebanajoininga naye muwulira njagala bawulira nga baagala bwe bateri then bano abasobola okugamba nti kale alihamudulira tubalina weewaawo si bangi kyali badde 50-50 tulina 5 bakyala 5 basajja naye ate abakyala nga ffe tubadde n'obunafu bwaffe yensonga lwaki tulina affirmative action mu Parliament. Oli kyagambye nti ayagala bajjewo weewali badde ennongesereza bajjewo woman member of Parliament babeere nga bonna bakompitinga ku direct seat nga tewakyali affirmative action. Ensonga lwaki affirmative action yateekebwawo, we are part of the minority groups so nga tulina okubeera nga tugetalengibwa. Mukulu Mayanja njagala otukutegeeze ntwale omukisa okutegeeza nti oba badde tumanyi nti women are one of those minority groups. Mkwano kitegeero olwaleero nti tuliko ezo minority groups bwe bakubuuza abakyala tobalekaayo bw'oleeta PWDs ojja kuleeta abakyala oleete n'abaana. So yensonga lwaki tulina affirmative action. I wouldn't even concur with you ng'ogamba nti bajjeyo woman MP mu Parliament bonna bajje ku direct seat lwansonga emu nti obuvunanyizibwa abasajja bwe abakyala bwe balina tebwenkanankana n'abasajja naye n'okugeza ne bwogamba nti okay tulina affirmative action tuyambiddwa mu Parliament omuntu ajjanga woman MP. Woman MP abeera ne wanene nnyo ng'anoonya akalulu ekintu kyekiba kinene nnyo okusinga direct MP wa constituency. Abamu babeera n'obwalolalo butonotono naye ate woman MP wa district aba n'ekintu kinene nnyo ekyokutambuza. So Mukulu Mayanja endowooza yo alihamudulira teyatuuka mu Parliament kubanga Mukama yatuyamba teri n'omu gwe basuubizaako nti instead of okwata ku nnyingo 12 bakwate waneeno ku woman MP kubanga tekyali badde kyabwenkanya. So bwe tuba tulina abakyala 3 kwabo 10 tujja gamba nti we are moving the step. Kubanti olaba nti abakyala bavuddeyo ne bajoininga army
ate ne bavaayo ne balaga nti basobola okutwala leadership position kubanga eyinza okujoininga amenye okomeeyo n'okumeeyo abasindika Somalia amanye bakyala twetirira nnyo bwe bakusindika Somalia n'obeera eyo naye bwe baba bavuddeyo ne balaga obuvumu obwo dati nga bali active nti basobola n'okulondebwa bakiikirire bannaabwe mu parliament nze njitwala nga tiiki so sijja kugamba nti okay twabadde batono fine namba ntono naye ng'ate it is a win. Tweyanziza nnyo mukyala Farida. Mwami Innocent awo njagala okubuuliza nti olowooza twetaaga ababaka bano bonna UPDF be yalonze kubanga yalonze ababaka 10 abagenda okubakiikirira mu parliament, so olowooza eyo enamba tugyetaaga okuba nti be bagenda okukiikirira amagye mu parliament oba enamba eyo yeetaaga okuba nti ekendezebwako? Neyanze olwekibuuzo ekyo kati tulina kwebuuza bano abadde mu palamenti bennyini babadde batuyamba ki nga UPDF etuyamba kiddala wakati babakameka bali 10 no anti kati batuba tukitunuddemu n'abakadde balina ababakiikirira mu palamenti okiwudde abavubuka balina ababakiikirira, so I think ne UPDF nayo yeetaaga abakiise okuba nti bagenda kufuna ababakiikirira baba ne constituency ogende Bombo UPDF abamu bajje batuula ekitebe kiriko kyemumanyizibwe kyenandirowoozezza nti bw'olonda omubaka nga Bombo asobola okukiikirira UPDF bano baministers bennyini babapointinga kati nga Jeje Odono minisita wa security, minisita wa internal affairs bakola mulimu kibadde mumanyi bali okurepresentinga ebitongole ebikumaddembe ebyandibadde bikumaddembe. So tugambe nti n'abakadde babadde tebeetaaga mukiise mu parliament because abaliyo already bakadde. Abakadde bandi bitulinayo. Anti kati bano abaliyo balina ebitundu bye bakiikirira ebyenjawulo bayinza obutatu bayinza otuuka ne batadressing ensonga z'abakadde. Anti ensonga lwaki beetaaga omukiise nti yono representative waffe ali mu parliament. Anti oyinza otuukayo nga already olina b'okiikirira be weetaaga okugusa ensonga zaabwe mu parliament okuba nga ziwulirwa. Moderator, okola assessment webuuza bano ababadde bennyini abakadde betwasindika okukiikirira abakadde biki bye bakoze tulyoke tulwanirira okuzayo abalala abatya kiki batuyambi kiki bayambye abakadde oba bano aba UPDF abatuddeyo kuva ddi batandika ogendayo kuva ddi mwaka ki biki bye bakoze since then to date teki bakoze twala butwazi musolo gwa sendeza mulu wa musolo kugaziya ku nsaasaanya y'eggwanga butuufu teki batuyambye n'olwekyo sandyagadde kulaba UPDF n'omu okuggyako minisita wa internal affairs minisita wa security baba bamalirize baba batumala okubeerayo barepresentinga UPDF ne police zibona nirowoozezza. Mwami Mayanja angenda kubanga njogera ku nsonga za kibiina kya National Unity Platform. Oyagala baveeyo bannayuganda tuyige okwawula bye twagala n'ebirala. Bwe tuba nga twagala paalamenti ekola tukkiriziganye issue ya numbers mulikuba abakazi tuyita mu bizibu bingi nnyo yaffe twagala omukiise akati netufunayo akiikirira abakyala abakola mu mutani netufuna abakiikirira abakyala abakiikirira mu magye kanange Farida njagala lwaleero ndokosi negase ku crusade ya affirmative action njagala omubaka wange ateekewo ekifo ky'abamalaaya because they have the numbers buli ka trading center kalimu omukazi eyeetunda so bafune omubaka mu parliament naffe abajjo bless brother no listen bayita mu bizibu bingi nnyo nga bwatasobola kiikirira balema kuba tasobola kutegeera their experience beronemu MP abakiikire mu parliament abatalina mirimu ikwale naffe tufune college etukiikirira abatamiivu because it is numbers. Therefore, they need a member of parliament okubakiikirira akali nerye sagaliko mulirese ku UPDF
My point is, but we have a representation ya statutory organs mu parliament kwa argument nali mkulunze nali basinga mweno ngabakola constitution mu 95 nozanzira senior 3 very sober nzijukira nti bagamba nti ekimu ku bizibu bya Uganda amaje gaberanga mu barracks abanabya bufuzi ne betugira mu parliament for the maje okujja batawulule kati bagamba tusembeze amaje okumbi ne banabya bufuzi n'amaje gaberega gategeera embozi z'abanabya bufuzi now one Museveni we atusalira ensawo ate ne twesibye ebisanja ne tuzina if it is statutory organs zino ze statutory organs mu Uganda Prison Services zandibadde ne representative equally Uganda Police out of the 10 yandibaddeko n'abameka but the whole bank is UPDF watch hakati era mukomeza muka debate ako passing a time mulacha abakyala kuliko basatu look amajete babuza bibuzo order sima wondi bwanga the commander in chief yagambe mpala njagala balema aboka ngabagenda mukaza yote barracks eri mubende ngabaleta balema bwaba kanti akakati olwalero ndi mu mudu balete bakyala tuyinene ebintu betukubaganyako ebirowoozo I have no business okwogera ku representation ya UPDF because they are not representing me mu parliament jenteeka sente they are not tebalina n'ekimu ekyange kyebakola ki wetwalina constitutional amendment every Ugandan had something to say abantu abogerwako mu constitution because the constitution does not say that the power belongs to the army the power belongs to the people. Now the people bagamba president government the people including those in army. No. When we talk about the people in the political sense, the army is a special case. Era mu constitution eina article yayo eina esura number eyogera ku UPDF eyogera ne ku armed forces never reserve n'abalala. So those are not people but people remember wananchi ntegerekese. So mbadde ngamba nti bwetubanga twagala representation ya security forces in its fairity forces zonna tuzireete ku board lwaki tukulembeza UPDF ekyosembayo olw'okuba amagye gano one siga Uganda gana amagye bano bamasinale magye ga muntu era komanda wako resistance officer 001 hakati nzani mayanje tandika okubejjagala mulwaki UPDF tewalonze bafuka lwaki tewalonze ebitubireke tukonsentratinga ku bano basegirinya betubadde tuwangala nabo banyeko Deriki babali mwezolonali abo betulinako locus okubuuza nti lwaki abakyala abali batono maliriza debate eyo ngontwala ku kibuuzo kyo nti affirmative action bwe yali ejja yalina time frame argument yali nti olw'okuba emabega gye tubadde abakyala ate tebaweereddwa equal platform to participate mu national affairs tubateerewo ekifo okumala ebbanga eggere. Look here abakazi kati they are running the show. Parliament speaker mukazi okiwulira corporates ezisingamu obungi ba CEO bakazi no mention one area abakazi gye bakyasosodwa kati balinnya ebikondo by'amasanyalaze bavuga ne trailer. So this nonsense musimanya we are a minority sijui bikoze bitya ebyo President Museveni abifunamu lwaki kakati bamukubira akalulu to a certain extent na losing ababaka. But look here achina a commanding majority mu house lwaki yine 10 oba bakyala oba balema oba banamagoya as long as by UPDF loyalty ya Museveni wabagamba nti constitution mugene munzigire mu kino eryo 10 lina kulonda Museveni kyakoze ki. So are the women MPs, so are the youth representative. Let us talk about the duties of a member of parliament. Okiwulira woman MP wa Wakiso for instance diligence ne lwakola obuvunanyizibwa wa MOP ng'ogyeko legislation mu parliament gino emirala. When does she do oversight law? Nava entebe najjo ekireka n'agenda ku bizingana. So omuntu ayagala enkyukakyuka bw'oba okyatuwagira mbu era abakyala balondebwe. Therefore President Museveni constantly will have numbers mu parliament and once Museveni has the parliament beside ye
ngali safe teyetaga na kubatukirira abakubira simu mwe njagala kati agenda leta amendment tuseho term limit atandike buto term yesooka mu legal framework empya so bwe tubanga twagala nkyukakyuka tusooke tukola analysis ku system Museveni gye yatuzimbira tugikube egwewo abakyala women MP genda ku constituency teri yakutuma kuba woman MP mu constituency nene wesimbe ku constituency ntonotono owangule abalonda woman MP be balonda ne direct MP siwe kiri katwatire wesimba ku direct anti abakyala bamagamba Museveni yasibirawo abantu akatambaala woman MP affirmative action so what does it do to empower women but to keep us all woman MP for all these years ubongo wetane chalinganga yo mukazi nomu ali equivalent okuvuganya ade ku give me a break mwami Mayanja bwetugenda Mayanja omaliriza no kwache ekintu omanyi sometimes they getting angry mwami Mayanja twagala mugulunga tetufudde bemuba mwagala enkyukakyuka bino tukkirize bya Museveni affirmative action ngereta ababaka ba district katuulire omukyala Farida kyagamba njagala kuzeeyo kemabega katono abawagira okugikwatako bonna baali bakyala temwali baami parliament bwegitunuulira no it is yes or no baali bamu naye omanyi endowooza yange Farida ogimanyi parliament olwebaddeyo obegeze endowooza yange ogimanyi bulungi. Give me 2 minutes and you could describe it. Don't describe it very well. So you don't ask me about Aronda about that it's parliament. President Museveni okwekuumira mu buyinza lwakuteka wo kifo kya numbers zotasobola mukubiramu. No but abakiise abakyala mu parliament batono. Abakyala be balonda president abasajja tulonda mubaka w'abakyala. I don't pay too much attention. Candidate azalina credentials after all w'abakyala. He wabachala. You don't pay too much attention. Because wabachala. Shamini Marende is a woman in big Kampala. Tiese na nakawa kusaba karubu. Alamuronze tebamumanyi na mama. Mwami Mayanja. Dr. Stella Nyanzi yatukaye nakawa. Yes. Yali mukazi. Yes mukazi. Nakugambe nti abantu balonda abasani the Stella Nyanzi ze kirasa abafu. Baronze bino. Kirasa abafu she's still a woman. No but she's Stella Nyanzi. She's Stella Nyanzi. Mwami Mayanja awamu n'omukyala Farida Bikobere debate eno tegenda kubanga egwa ey'ensonga z'abakyala but bwe tuba tweyogeddeyo abakyala mu parliament abaliyo nga abakiise tebatuuka na half ya namba y'abakiise abali mu parliament so kitegeeza abakyala mu parliament si bangi nnyo ensonga eyo tujja kuba tugiddira omulundi omulala nga tweyogeddeyo tutunuulira ensonga y'ekibiina kya National Unity Platform okubanga kya filinze nga tekikkiriziganya na biki ebyava mu kulonda bo balowooza nti mu kulonda kuno mwalimu emivuyo mingi nnyo omwali okubba akalulu okusiba ba polling agents abali bagenza okukuuma akalulu okuba nti babanja DR forms zaabwe ensonga ki gwe gyokyogerako kati twogere ki NUP bwe twali tugamba abamu I belong to the other class of Ugandans abali bagamba kyakalulu pase akategekeddwa n'akyemalira tekasobola kubaako nekikamukola era bino betubanja mu akalulu kalina kubeera free and fair ewa nga bwe kali kabaddewa so kyotegeeza kano tekali free and fair National Unity Platform hanemundu ekomi yefungudde kati bali beya bali naked lwaki mukoti gye bagenze tebalina kye bagenze okukola okujjako okuteerako President Museveni stamp Saabalwanyi genda olayire nkugambye kati bagenda kukolayo kifasi batugamba nti ndaga muntu gye weetaaga bwe bama naye batega tubikwase Kyagulanyi wallahi billahi talayi byonna twabimuwadde kuva kalulu k'abavubuka paka byonna twabimuwadde kakati Kyagulanyi kiki ekipya ekyawukanye ku Besigye nsobola otuula wano ne nkubulira ruling susomanga ku mateeka kooti bwegenda okugamba kubanga nina presidency za mirundi 3 206 201 ne 2016 ey'amama Mbabazi bw'obanga ogenda mu kooti ekulemberwa Winyo Dolo gwe nadefine nze dda mu Sheni nti yalemwa okusala omusango gwa constituency ng'ate gulina pertinent issues ezaraisingibwa petition akati bw'oyagala akuwa ekyenjawulo nina omwami omu mwagala naye yetamanya General Mugisha muntu yagamba mbu omuntu akola ekintu kimu ng'akiddingana naye ng'asuubira results ez'enjawulo
mu bumpimpi kubayita omulalu kati omuntu agenda mu kooti okuwabira pulezidenti Museveni mbw akalulu yakabbye ng'ekyamutwala mu nsiko kwali kubba kalulu kooti yaziraba ye yagenda mu nsiko oyo bamuyita mulalu Nuupu yavudde ku mulamwa hanemuunu yakomye kubanga kooti nze mpagira basegona Segona agenze kulaga Kyagulanyi nti kati wano wetulaze tugenze mu high waters betaaga substance bakiwulira agenda kwenjoyinga limelight eyo omusango gunaberere kubanga namabadikito kumugenda mu court mugukavalinge live politician twagala limelight kati Segona ndi group bagenda funa Kyagulanyi agenda beera waka ng'anyiga remote alaba aba NBS bagulaze aba digital ko bagulaze kyasigaliza kyokka kubanga eyo gyalaze tategeerayo singa Kyagulanyi yabadde ayagala Nuupu esigale ng'eri relevant in my layman's opinion kino kye yandikoze yandikopya ekya Raila Odinga e Kenya yandigambye bino wammanga tinawangudde NRM ne Museveni ne state mu Buganda ye constituency esinga population enene district anti ezimu tezaabalibwa. I don't care kati tutunulire omanyi omubbi omukwata n'ebyabye nabyo nti mulete population census gye mwasembayo kola nga mutegeka akalulu kano Buganda yesinga population enene ani yagiwangu ne Museveni n'aconcede bwe banga abasinga obungi bagambye nzi ate lwaki sinze ndayira kati bwe mabwa obunganya okulayira nga nkugatwe kutuleko Odinga kyeyagamba kinyata bw'obanga togenda kukkiriza kusalawo kw'abasinga bungi abali mu Buganda bangi then ffe katunoonye sovereignty endala naye kasita yagenze mu kooti ya dio Musezi Musezi ali mu kwagala jambiya sepichizi amazzi bagataddeko dda balinda enyama yereese what do you expect eno chapter yagaddwa ntunuulira ebintu bibiri out of frustration Kyagulanyi bagenda muyita bamugunjizeewo akafo specially dovo anti abadde principal abadde muyitani abadde principal abadde so bagenda muwe ebitiibwa ebijja mu kino kye mwamwambaza edda bagenda muwe emmotoka eyenkana omuzikiti ng'eriko ne flag enene si yabyagala eri mu Ghetto Republic abadde wa bendera kati Museveni agenda muwa bendera olaba yakwata abasirikale n'abawa buchamani naye ate ono yakubiddwako akalu that is the only option Kyagulanyi gyasigaza politics we yalaze talina kyatugamba bamwegattako nga mobilizer bawanguza kalulu bawangudde Segiri nyambadde naye nga tuli ekikomande bwayise ng'alinda miliyoni 3 ku akawunti etweza mugamba ate kakati ate kaweddemu ako chapter close simanyi na lwaki tugikubaganyako ebirowoozo mu kooti teri kiriyo factors nkwadde 3 abalamuzi majja gagenda mu palamenti egakuba bahonale bembooko abawere ebitano batabaako berwanako bannamboozi bamaze ekisanja bali wheelchair ate bano abalamuzi 8 bagenda kubeeranga mu kooti ng'amagye gakoze siege mayumba gaabwe mu b'eŋŋanda zaabwe luulinga eno pulezidenti Museveni bagenda gimuwandiikira agitunulemu agisanctioning yegenda okusomwa chapter closed egenda agamba pulezidenti Museveni wabaddewo ebitaagenze bulungi batawa development siya gavumenti egezezaako okukola electoral reforms nyingi batwalonderanga mu kibeera kakati bino ebiriwo ebyabaddewo tebisobola tuddisaamu kalulu wabula gavumenti tugisaba erongoose bino na bino sanja confirmed Mwami Innocent olowooza twetaaga okuddamu okulonda olw'okuba nti omwami Kyagulanyi takkiriziganya na biki byavudde mu kalulu kano ekisooka kya byonna saba okwogera ku kyamukulu Mayanja kyabadde ayogerako kyokugenda mu kooti tetulina kibuusa maaso ekyokugenda mu kooti tuyinza okuba nga tunoonya justification ey'okufuna step eddako so tusuubire nti eno ye plan B eyinza okuba nga sina plan because omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba plan eri emu yokka talina plan A talina plan B wabula plan eri emu bweti ogenda mu kooti era n'okwetaba mu kalulu kano abasinga bali bakimanyi ntoyinza kufuna fair results naye ne bakola ki ne bagendayo manyi lwaki ne batestinga terikwekwasa ate bwate tewagendayo manyi bwogenda mu field eyo bwogenda mu competition eyo ne balonda tojja kubanga onatagendayo ono jafuna justification ofune entandikwa kati nogenda mu kooti Kyagulanyi nze ndowooza
tetulina kibuusa maaso leka kooti ekolesa yewo ebyekisiru nga bujja lyerudesala batudde ne bajja gijajinga nabo banayiwa ku nguudo ku streets abavubuka bangi abali eyo abayayaana jasi abayinze bulinzi tegerekeza nti ogenda mu kooti tetulina kibuusa maaso tunula jasi ntandikwa so osuubira akalulu twetaaga okuddamu okulonda twetaaga okuddamu okuba akalulu kobwa pulezidenti tulina kumaliriza kino kyetuliko kati kooti kesalewo saidinge bulungi decision yayo epronouncing then tulabe ekiddako nange kati kati okulonda just one singa kooti egamba nti akalu kabadde free and fair what next kati awo tujja kuba tulabye nti ki kooti yekubiriddewa ewa dictator naye ngeno ensonga gye tuliko kujja ku dictator kumusuuza kifo okulonda tujja kuba tulonda naye nga kati obudde bwe tulimu twagala kufuna decision ya court kyegamba yes awo tubaye ekiddako so ekinava mu court kinaba kizze kyetugenda nakyo twagenda mu nsonga z'amateeka twakola ki steps zonna tuzikoze akalulu bali bagamba kajja kuba kabwenkanya nitukagendamu ekyo nekiggwa ne bakabba oba bakabbi kati netugenze mu kooti tujja kubayo obujulizi bonna kooti naye bwesalawo tebeekwasa ate muki tetuyise mu makubo matuufu steps zonna tuzikoze mukyala Bikobere olowooza National Unity Platform kikyeyina okukola okulaba ng'ewangula omusango guno nze saagala kubalowooleza kiki kye balina okukola kubasirira oya waabwe naye ate njagala okwogerako ku kyamwami Innocent kyayogedde nti batambulira mu mitendera basooka mu kalulu balaga obutali bwenkanya tufuna endagamuntu netuzifuna ffenna nemutukunga tugende tulonde ne tulonda kati babakubye oba bababbye mwabamanyi mugenze mu kooti kati mutugamba nti munaava mu kooti ate ne babasingirayo mujja kuleeta pulaani endala njagala okutegeeza nti bannayuganda omuliro gwaliwo lulinga 14 lwe balonda singa 15 mwaleeta A1 nanti mugamba temulina pulaani B mulina A1 A2 A3 paka oba ku 100 I do not know omuliro gwakoma bagenda kuba kusalirawo gyonna omusango gye bayinza n'ogusala 2026 nga tugenda okulonda president mulala bannayuganda bajja kuba babivaako dda so mukyala Farida kyotegeeza nti National Unity Platform saawa zino bali mu kuyisa bivulu oba bali mu ttaamu egenda bali mu copy and paste wa Besigye so kyotegeeza history ono yerepeatinga talina kipya kyaleese mu okujjako okuleeta abavubuka okwetanira ebyobufuzi abatalina experience ebyo bigambo bye mukulu Mayanja saba mbyogereko kubanga ate saagala agamba nti abatalina experience naye mu bayingire tulinamu abalina experience naye njagala okutegeeza nti mwami Kyagulanyi ebintu bino ebize bibeerawo bibadde bikolebwa ne ku Dr. Kizza Besigye nti yabagenda muwangula akalulu agende mu Supreme Court 2016 yagaana sigenda mu kooti abaliyomba amanyi era omusango yagamba nedda omusajja yabakuba akalulu kalaali teyakabba teyakakolako ki so tulaba nti ono ali mu copy and paste yatambulira mu kkubo lya Besigye bye yakolanga byonna bali mu house arrest yabimanya bagenda muteka mu house arrest era n'agenda magere kyogenda mu ghetto so ali kyotegeeza bannayuganda njagala okubira bannayuganda omulanga bave ku bino bagende bakole mukyala Farida mwami Mayanja nga tonnabakubako kyoyogera mukyala Farida kyotegeeza nti omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu mu byonna ebyaliwo mu bakulembeze abeesimbawo ne batasobola kubeera nga bayitamu kyotegeeza nti yete yafuna mukyakuyiga bagamba nti ensonga lwaki tugenda mu ssomero kusoma experiences z'abantu abalala tufunemu lessons then tuzimbire okwo bwe yasoma teyajjamu talina kyeyajjamu kyova olaba nti atambulira mu lugendo lwe lumu Besigye lwe yakola mwami Innocent ensonga eyo gwojogerako kyendaba let's not underestimate this wave tugiyisamu amaaso naye n'abasinga nanti yeraga genda kuwa example mwami Innocent Katonda bwe tutunula weevu eno gye munyooma yasobola okuba nga esiguukulula ebikonge bye twali tumanyi ebyamaanyi nga minisitatubakumirako mu bugalo so weevu eno kitalina kunyoomebwa the question you must ask yourself and give yourself an answer kiki ekyaleeta Kyagulanyi
bino simanya bawangudde Ameri yakyambadde ne Museveni yadde yamukoowa ngawulirako Museveni ng'akaaba bane mwankubidde simewo nsubuga nfudde yali yabakoowa dda no kati na kino muganda wange Innocent kitegeere nti mu kooti si katale kooti ogenda n'ensonga eziri specific bw'ogenda mu kooti ng'ogamba nti babbye akalulu the assumption is nti abalamuzi tebabadde mu ggwanga bo tebalina kye baalabye the burden of proving your allegations to you gwaloopa now nze from my experience quite often tugenda mu kooti nga musango waguza 100% naye empaaba yagwo ne bagukasuka ebwera out of technicality yensonga lwaki nze nseka tone yagenze mu territory eziri strange okiwulira ziri amama Mbabazi bwe yali ajja yatugamba no it doesn't matter anymore obanga tewatuukiriza objective Kyagulanyi yagamba Besigye kyali wa Museveni babadde mu kazannyo mutwala mu mwezi gutya leero ennaku z'omwezi lumu mbala ntegerekese mbala naye bwe mbambala nze ndi political analyst ebyobufuzi mbirya mwensula mwenebaka mwenzalidde n'abaana ntunuulira ebiriwo n'ebikolebwa ne predicting ekigenda okuddako if loop out of a blue etugambye egenze mu kooti naye sooka ojjukireko mwe mabegako nga tugenda mu kalulu batuuza press conference muntu mao amliat Kyagulanyi n'ayogera ku kamera nti nze ba agent sirinaayo bonna baabawamba baabawamba what amama Mbabazi bamusaba BR phones n'aleetako n'ezimu Chairman Electoral Commission n'agamba well this one resembles ours naye teriko barcode eno si yaffe awo muganda wange Kyagulanyi we yalaze nze njagala okuharmonizinga ego y'ekivubuka expectations eziri premised zemuzimbye ku kitoogo nti awo we yalaze tewali kakodyo lwaki nti amateeka g'omuzannyo ekisaawe kyeyagenza ozanyirako amateeka gaawo gali hostile ku ye abadde alina tiketi emu gy'abadde alina ozanya kinneewunyisiza nti gyayagala osembyayo nga mukyala Farida bagambye nti probably ajja gireeta ng'abantu bakoye kati kankubulire Museveni kyagenda okukola bwe banatandika omusango ogwo Ministry of Education agenda kuza abaana mu masomero abakazi bagendaga tuleke tuze abaana baffe ku masomero nali muntu mukulu mu 2011 mu nnaku ezifaanana bwe ziti nga Besigye agamba akalulu bakanzibyeko ne mu kooti teri kiriyo kyetusigazza okukola ate naye yali bulungi akawunga kaali kayingidde akasanvu amafuta nga gakanaana ate nga tegalabika naga nti olw'ebbeeyi y'emiwendo gy'ebintu bye twetaaga bulijjo katutambuze bigere ngenda paakinga Land Cruiser 2 kasanga tinviirayo ku bigere bannayuganda mujje mwali mwakakodyo mwali mu puloti etutuusa ku kigendererwa bagamba alinnye ennyanya z'abantu Latifu Ssebaggala yali ku kaboozi n'agamba Dr. Besigye tuleke twakawangula sitoko katugitwale mu parliament omusajja ono tugenda omutegula ne kakati abaana bakadda mu masomero so omusango bwe gugaininga momentum Museveni agenda kuta amasomero tugenda kudda ku square zero muto wange nkubuulira mbadde wano mu byabufuzi kuva mulembe gwa Kisemwogerere 96 bannayuganda banyiiga mangu naye basanyuka mangu President Museveni n'amalata amabaala kati Kyagulanyi tasigaza muntu yadde noko mbamanyi abaana bawulira bagamba sika corona tudde mu bbaala n'amalata amabaala kati kyembadde kyayogera kiriwo ekiti tukyageza kukomparinga ku Dr. Besigye ne Bobi Wine tewali kipya kinene kyendabanza ogenda kubeera embalasiti nga basabye Kyagulanyi obujulizi mu kooti nga tagenze nabo kati kyengamba kyekyo kati abantu banavaayo otegeera nti wano yawangula mu kitundu bwekine bwekiti badde nkyakuwa example nti Lwengo yonna yali painted yellow va ku LC1 LC5 chairperson nekuwa ne example nti waliwo polling stations nga opposition yali tejjanga wona akalulu nako naye nze kennyini kuba nali involved directly involved nagezaako kutambula polling stations nga Besigye watajjanga n'akalulu n'akamu ng'osanga Bobi Wine bali mu nkaaga olusi nga yasinze ne Museveni polling stations ezimu eno ye Lwengo tutali tumanye nti ki
ku stronghold yena yero yonna kati awo wenkugambye nti ogenda mu court sigamba nti teri option eriwo leka bagendeyo balamuzi bakole ebyawe basaye oba babe bwandikidde ekiriko namusinge batwage position then awo ogenda okulabira nti abantu balonda kitegedde nze ngamba bwe okulabira nti abantu bakola ki balonda just kalijoinda katono nnyo. Sometimes I take these shoes off neneteka mu bigere by'omuntu owa bulijjo gwe nalabye ng'asimula ekipande kya Kyagulanyi stage mu Kirombe n'akwata ku ssente ze ezibadde ez'okugula akakomando k'akawungeezi n'agula kaali hamusoda n'akateeka ku kifaananyi ku stage mu Kirombe abaana beesonzemu ne ssente ne bateekawo ka speaker portable speaker ne bagula flash nga kubeerako nnyimba za Kyagulanyi zokka. Bwembeera nzekka neebuuza, so what was the motivation for this Ugandan? Kiki kyabadde anoonya? Essuubi lye baamuwa nti tugenda mu Uganda empya. Mu Uganda empya innocent tekwabadde tugenda kubeera n'aba-opposition bangi nnyo mu gavumenti ya Museveni. Mu Uganda empya nga bwe nagitegedde NRM ebadde erina kubeera opposition. NRM ebadde erina kuba na minority. Lwaki? Kubanga eremereddwa opportunity bannayuganda gye baagiwa n'etukuumira mu Kiuganda ekikadde. Abavubuka be walabye gwe kennyini baweereddeko obujulizi nga bali viga, nga bali excessively enthusiastic, nga bakola emirimu egitali gya bulijjo. Be babadde batalina mirimu, therefore nga bagenda mu Uganda ki ekitaasobose tekinnasoboka. Kikyetaagamu mwoyo mutukuvu okutuukirira. Naye out of experience bannayuganda kyembamanyiiko bwe baba nga balinze Uganda empya n'obagamba mu mwezi gumu, ebimu ku feria za Besigye yawanga bannayuganda timeline naye nga yekennyini yeteeka mu katuubagiro ka non-violent struggle. Kuba non-violent struggle tosobola kumanya ddi lwene deliveringa. Kati bwe yagaa nti kiggwa leero Kyagulanyi kye yazzeemu. So mu kooti gye yalaze abannayuganda tebaagala tebacelebrate nga bakansala be bawangudde. Nze wange bennyini abankubya akalu baŋŋamba kansala omanyi omusajja gwe twamaze okulonda akazigo kabadde yapangisa mu zone 6 yakavuddemu kamaze ennaku nnya tekaggulwawo. Be baakubye kabaziguluka bagamba omusajja badde yasenguka yadda Ntebe. Therefore badde tebalonda BMP kuba tebabamanyi. Nkugambye ennyeko Derek yasema kino ate gwe balonze Kyagulanyi mu bifo bino byonna nga lwakisuubizo kimu Uganda empya. Uganda empya bwe batannaba kusemberako wano we tutudde Kyagulanyi alina akatuubagiro si mu kibiina kinene mu nnyumba ewaka ewuwe essaawa zo alina akatuubagiro. Mukyala Bikobere awo enjagalira okubuuza nti tukitwale nti buli anaabeera nga awanguddwa mu kalulu anaafunanga excuse emuleetera okuba nti asigala awulikika mu bantu because emyaka egiyise kano Dr. Kizza Besigye bwe bamuwangula akalulu yegenda mu kooti n'agamba takkiriziganya naye bava mu kulonda akalulu ke baakabba. 2016 tulaba Amama Mbabazi, this time round tulaba omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu. So tusuubire nti mu Uganda tetulifunayo kalulu ka bwenkanya nti kuluno kawedde mu mirembe. Ekyo bakiyita consolation nti bakuwangudde naye toyagala kukkiriza. So ogenda eri naye ate nze mpulira ennaku nnyo ng'abanuupu bacelebratinga mbu eri tumwine twamugyeyo mu parliament ono ayogera obwogezi everyday ne bamureplacinga ne erero ya mascaringa abantu ekasese abaana baffe mu primary bagenda kusoma ku kasese mu Masaka naye nga bajjayo ono omukadde abatakyalina na myaka mingi nga yeefiira ne bamuteekerawo oli omuto the butcher of the Renzo ate nga ye atta kuba twamulabako ekasese ngassa abantu abamu bakyalina mu makomera abamu babatadde olw'okuba Museveni abadde ayagala okuwangula akalulu n'abata leero nga balonda nkya. So kyova olaba nti yakukumbya akalulu ekasese bagamba owaayo ewanyu waabo tetukyatwalaba emirambo wano tetukyayagala ne bamuwa akalulu mu kutya si mu kuba nti bamwagala nnyo. Kati Bobi Wine bw'avaayo olwaleero n'agenda mu kooti nti awaaba ensonga babbye akalulu kange era ng'alowooza kooti Museveni abalamuzi be yeerondera nti bagenda ku deciding against him bamuwe obuwanguzi.
Tumukubireko mangalo. Okutegeeza nti judicial sector eri partisan nti already eyina ekibiina kyefolera. Just tulinze ki edeclaring ye pronouncing. Nesiga ngambye twetaba mu kulonda nga tumanye kinavaamu. Nitugenda ntulonda. Kati tuwaba ki? Bwe tuba twaketabamu nga tumanyi kinavaamu. Kinayogedde sandi agadde. Twagenda nga tukimanyi nti bayasini nyanzi bajja kuttibwa siwe kiri. Nga tukimanyi nti bano simanyi kyalo bajja kuttibwa. Tetulina okumanya ate ekyo tutalina kubuusa maaso nti eno wave eri felt everywhere. Bipatisa Uganda zonna zonna. Besigye wano 2011 wano is walk to work twaziraba. Naye nga abayayi basiba bakola byabwe. Ba farmers bakaya ne balima. Naye wano jja kulaba Bobi Wine wano bamukwata just juzi. Ne Lwengo awatali na mipira gino egyokokya bakumanga masanja. Bagamba omusajja bamute lwaki? Kyengeza kukulaga nti wave it felt everywhere. Nti n'omukadde we asembayo eweyo Uganda wekoma nti naye akifiiringa nti omubanda akola ki bamukiririzaamu nti koti kati balinze koti esaliwo balebe ekiddako ku nsonga eyo mbadde njagala mukomentingeko ku kya omwami Kyagulanyi Ssentamu okuwandiika ebbaluwa nga yemulugunya ku NBS okuba nti yakolagana ne state ne batandika okulangirira ebivudde mu kulonda naye ng'ate akakiiko ne batandika okulaga ebivudde mu kulonda naye ng'akakiiko k'ebyokulonda tekanaba kuwa kyankomeredde of which kyaviiriddeko okuba nti abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform abamu bavuddeyo ne bagamba nti let's boycott these media houses ne bazilistinga wansi tetuddamu kulaba NBS tetuddamu kusoma amawulire ga bukedde tetuddamu kuwuliriza radio bweti ne bweti so mulowooza ku nsonga zino ku nsonga eno mukyogerako ki Zaya Katambye mabega 2011 no before kiso kya mwezi 2011 so FDC accuses MTN okonayivinga ne government ne M7 okubba akalulu okufailinga data transmission kuba calling station paka kutale center activity sim card roasting sim card ze MTN ne tuzocha naye abanene mu FDC nja kwogerayo omu bwe muba munzikiriza ezaabwe bazisigaza ezaabwe yeno fe ba mwana yinji mbere ya sim card ze MTN tuzoche mpulira energy yo innocent mu principle NBS tasobola jipaako. Let me tell you, in modern politics media nebwe kukuba nebwe kuvuma paka ngozimbye iyo. You can't do away without media. And Kyagulanyi and group. Batandise okusimentana yawe nyini. One, ngawe bagambanga ku Besigye equally Kyagulanyi has been a media product. Mawulire gega muzimbi. Gega taddewo comparison Kyagulanyi kati atuse ku Besigye. Abulayo kati n'omusalayo. Kakati amuliddewo. Abo benyini kati bakuba. Naye bwebanga media CEO. Bwebange okusudyanga buli woyita ba mwana bakonamu. At the back of your head think about the time media bagita fourth estate. Yes. It's an arm of state. Era teri seta fuga mawulire. Teri you erasha. Bobo no wandika Putin asoka biso maraga kino kisaze kino kikuti ebe bireke. Tewali kipya. Kyagulanyi alina opportunity kusaidia na eri temporary yandi badda akozesa okusinga okubagana n'ebisikirize because fighting NBS obukedo what is fighting shadows olwana ne kyotalaba kyotasobola nakwatako amaanyi galina asooka agagezesereze kale atugambe tetuddamu okulaba agataliiko nfuufu bwe bakkiriza ne batalaba agataliiko nfuufu era bukedde TV ebirango ne bigwa tebakyagalaba ajja kuba atuuse kuba aba ANC kye bakola bo bakola successful boycott aga tetuddamu kunywa Coca-Cola nekuba enduulu. NBS is not bothered kubanga viewership yayo ne products zeyina katale Kyagulanyi yazikola. So Kyagulanyi is now playing diversion. Atandise okwekwata n'abadde ngenda kudduka ntuuke Kaguwa enanda n'entega enanda ekutega etya. Yeke nyini yesettingira a very tall order ngenda kukyusa Museveni ati days Besigye obadde kyali wa Museveni mubadde mukauna nze musobola ne ba Amsterdam mu America bavuddeyo nze nkola ki
then you don't tell us NBS. Nenze ndowooza nga Munnayuganda kuba nange njagala enkyukakyuka. By the way, abalabi ba voltage temunkwata bubi. Nange ndi Munnayuganda akaluubiriddwa embeera. Anxiety struggle onjiruddemu ntaddemu kingi. Naye it's like it has not moved. In fact, to me, ezeye mabega kilomita 1,000. Olw'ensonga titwalema okola Farida kyeyagambye nti ekitutwala mu ssomero kusoma experience z'abalala ffe tujjemu lesson. Bw'otunuulira kati okola analysis enyangu Kyagulanyi talina kye yayiga kuba yasanga mu field. Ye alowooza amaze okucreatinga wiiru empya. It is not the case. NRM Museveni asigala ali constant. Kyeyandibadde akozesa amaanyi g'ateeka ku NBS kwe kukonsolidatinga we yagye success mu Buganda. Ayongeremu ku kakamulali mu Buganda. Wokka asobola okomandinga kati ayina statistics ezifavoringa komandi ye. Ekigambo kyalina okwogera kati afuna attention agambe Buganda bwe tubanga tulonda tufuuka sectarian. Tulonda candidate of our choice. We are labeled sectarian. Naye nga ankole bweronda Museveni 100% yutebeera sectarian. Kati ebya Uganda ffe biganye. Let Kyagulanyi make those statements. Uganda is going to go where we want it to go. Naye bw'aba ayomba ne corporates nga NBS nga Bukedde, I think is bargaining. Afuuse akakoka akasirusiru akagala okubojja kye katasobola kumira. Teriamu nabyafuza alwana n'amawulire. Trump is one living example. Bw'oba olina issue n'emawulire towandiika fala toteeka ku Facebook. Gendo oyogere ne Kim Kalisa mbadde ogambye muvubuka munno. Mugambe Kalisa ndabanga atujja ku mulamwa. One on one Kalisa will improve. Tewali organization itafunye na kizibu na mawulire at one point in time. NBS at one time ya boycotting activities za FDC. So is NTV. I not DP has the same experience, so is UPC. Na if abali ne experience mu field eno twagenda mu infrastructure ya fourth estate ne twogera n'abasana okwogera nabo and we gave them time to come. Kati kino Kyagulanyi ayongedde ddala tulaga ideologically ali bankrupt. Talina waaka yadde talina yadde ezikiza ttadooba kubanga tolwana n'abakuzimba tosamba ddaala lyakuwanika ogudde. Mukyala Bikobere, ensonga eno gwojogerako ki? Njagala okwongereza eddoboozi kulya Mwami Mayanja nti media ekuzimba ate era n'ekusuula. Bamuwanika naye ate abajjiddeyo ebiso bagenda kumusuula. Abantu bangi nnyo baali tebamanyi Kyagulanyi nga yaani. Tumanyi Luyimba Kadingo bwe bamutunda ng'era bwe tumanyi ate nga tumanyi Bobi Wine si Kyagulanyi. NBS yajjangayo ng'etuutuubya Bobi Wine kimu bibiri tulina Bobi Wine kimu bibiri tulina Kyagulanyi ayogera ku bino yayogera ku biri ne bamuwanika gyali kati kalakata yatinda Kyagulanyi era Besigye era wanamba muyiseeku kati asaawe ne waba avuddeyo nagirayo media ebiso nti balese beeko banyene dictator nga bwamuyita ne bamubba akalulu nze ngamba awa ekufukubo akutefu n'ekirala omwami Bobi ensobi gyakola nti ayagala nnyo okubeera mu limelight yekanga feesi yo yevaayo yensonga lwaki yakutte ekiwandiiko kye n'agenda ku peegi ye ne yeewandiikirayo azifu talina mwogezi wa Nuupu bw'aba waliyo omwogezi lwaki teyawadde n'agamba naye yo Nuupu weeri Nuupu is Kyagulanyi n'agamba Ssenyonyi kale babaka bangi. No, that is another story. Nuupu is Kyagulanyi. Yensonga lwaki agenda kugwa nnyo toyewuunya nnyo ti 2026 tugenda kulaba nga Nuupu teriwo ne Bobi Wine tetumanyi gye yalaga lwansonga nti ebintu ayagala byekwatire yekka bannayuganda bakwagala basanyuka nnyo nati banyiiga mangu bagenda kulaba ng'atandise okuleeta ensonga bamukubamu ebituli bajja muvaako ayiga okugaba obuyinza bw'aba ayina abantu aleke bakole emirimu gyabwe ebintu ebimu tebyetaga principal nga bamuyita zijja muyita principal Honorable Kyagulanyi aleke ebintu ebimu abaana balina babikole Segirinya yalikoze ekyo oyo Segirinya ne tumukuba kuva ku matapa ka regular talina kyaluzinga Kyagulanyi alina kyaluzinga. Mwami Innocent nga tunatera ogenda mu bibuuzo byaffe ensonga eno ogyogerako ki mu ddakiika ng'emu oba bbiri? Ekituufu kiri nti
baluwa twagirabye ku internet ku Facebook nagisanze kati mbuuza kyembuuza mwesibye ku boycott mu baluwa bakisomye obulungi ani alabyeko Bobi Wine kenyini ngagamba mu boycotting anti kati bano no kati kino abekibiina kye they misunderstood him emabeka nti abantu bonna by desperate the followers of Bobi Wine are just desperate for change kati bwagulanye yagamba aberwe ng'okume sanja kati kyengambi by desperate for change kati Bobi Wine bavayo nawandika ebbaluwa eyo nagiteeka ku internet fine bakola ensobi ekisooka kya byonna soka oyebuuze kasoke mbabuuze ani tali center zalimeka zibakkiriza operating okukola olunaku presidential level zalimeka tali center beremu erino NBS nefa ababadde mu karutu tumanyiye endale nebogenda ku Google bakulaga bana bali ba updates bakulaga from NBS tali center tuyira kino nakino lwakitebe mu lugunya batekako disclaimer nebagamba bino provisional ekiri official because CBS did the same throughout the process. UBC yakola UBC the voltage ye program jo chalala tunatera okubanga tunzika mu dakika ntono ekintu ekyo kiri sensitive nga tonagenda ebibuuzo bingi so abantu babuuza ebibuuzo ebyenjawulo tulina okuba nga tubiddamu but just one second Innocent akalulu kano kali unique from the word go nti waliwo ne media houses ezabeera accredited ne bapatanalinga ne electoral commission okukola akalulu kano. I want to authoritatively state that NBS was one of them. So you do not bobanga sigo abacrediting tolawuza their modus operandi lwaki bakola bwe bati lwaki tebakola oli abacrediting yekaya asobola okukola ki nanti kati omwami vuddeyo ne batugamba nti accrediting bani batugamba tukwe kino na kino. How can Kalisa can't respond to such a stupid letter? Katugende mu bibuuzo mwami Mayanja mwami Rogers tulihabwe agamba Mr. Mayanja, what do you have to say about the youth representation in the National Assembly? Useless. Being the minority, useless. Yet Uganda is a youth-dominated country as far as population is concerned. So once upon a time when we wake up, when fools, drunkards, bebanji, nga tunoonya abalalu ku kkubo ewaffe butabika tulina eddwaliro ly'abalalu nga tugenda ebutabika nga tugambe tuweeyo honorable. So omunnayuganda akyalowoolezaamu ebyo ebyekitumbavu kati kankusomese gwe ssebo mwami ani? Mwami Rogers Mwami Rogers Youth MP no mulimu kubanga bano abakyala nabaleseemuko. At least I have seen some female women MPs ku flyer parliament nga bakola some serious legislation. Kubavubuka with the exception y'abantu babiri Anna Deke ne Gerard Karuhanga beba Youth MP benabyeko nga bagezaako kola legislation ku national level. Kakati ba Youth MP abalala omulimu gwabwe kufuna allowance zaabwe kuba ne constituency ebawa accountability teriyo kankwecho okulabirako MP wa Buganda district ya 24 olaba Segirinya agenda kubona abona ne Kawempe North otukanwa omubaka twamulonda tetumulabako atowe district ya 24 so Youth MP taina ja reporting obakuwo wa Youth MP baba kuwadde ogenda osakkola kyakali ne ba girlfriend bobo badde n'omukazi omuwasabana gule motoka empya because they have given you to eat. Youth MP toina kyogenda mubanja tweyanza nnyo tenalina mugaso bwe tuba twagala sente ezo tuzize mu kusasula abasomesa ba Youth MP bave mu parliament. Tweyanza nnyo tweyanzege mwami Mayanja ebibuuzo bingi nnyo naye webbanga sisobodde kusoma kibuuzo kyo mukwano ojja kusonyira ddala eddakiika nsigaza ntono nnyo nnyini naye mwebale kubanga mulaba mwami Norman Tumuhimbise bwe bale kubeera ng'olaba omukyala Teddy Tenjo Nabukeera
webale kubanga olaba mwami Magara Brian, webale kubanga olaba Ivan Mwanje Noop, webale kubeera nga olaba mwami Setamu Peter, webale nnyo nyini ddala, mwebale nnyo ababadde balaba. Network tebadde nnungi nnyo naye nga bwe tumanyi nti it's a general problem, bambi tubeetondera nnyo nyini ddala. Mbajjukiza programu yaffe eno egendanga kubeerawo olunaku olw'Emmande n'olunaku olw'okutaano. The voltage egenda kubeerangawo okuva ku ssaawa emu ey'akawungeezi okutuukira ddala ku ssaawa 3 ez'ekiro. Tunaatera okuba nga tuwumbawumba, so ngenda kusaba abagenyi bange ab'olunaku luno olwaleero batuweeyo akagambo kamu bubiri mu ddakiika emu nga basiibula. Ngenda tandika n'omukyala Farida Bikobere. Nja kwebaza mu mbejja kuba nti wanonze omukwabo nembeera ku pano yo olunaku lwaleero, naye ate akalowoozo ke nandirekedde bannayuganda naddala abawagizi banno mbagamba nti oyo gwe mugamba nti principal wammwe aleke kubawundiisa. Ebyo bye muliko ebiboozibozi mbu oluthadi temujja mu kibuga, abantu bamaze mwaka mulamba tebakola, mubagamba mbu oluthadi temujja mu kibuga bwe bookya edduuka lyo, tolina manya bw'osanga drone gyokye babawundisa bagenda basiba mu makomera. Principal gwe muyita principal tagenda kubajja. Abaana be bali mu America. Abaana be bali mu America, mukazi we ali waka. Ebyo mugamba mbu ensi egula mirambo nga temuli gugwo. Ababe tewali yafudde yadde muganda we yadde ow'ekikaate naye waba distant relative. Mbasaba mukume emirembe, mumanye kiki ekirina okukolebwa na budde ki n'ekisingira ddala obukulu. Abavubuka mugende mukole muve mu peregeesi, mwagala mukulembeze mupya tagenda kuleetera mu ssente oba mulimu kumulyango. Tweyanziza nnyo mukyala Farida Bikobere, omwami Innocent ayina byonna katuwa obubaka bwe obusembayo nate gasibula abatula. Innocent ayina byonna gemanya kyandigambye bannayuganda abalaba the voltage nti tubeeye bakakkamu ndotulinda isalawo ya kooti. Of course ebisinga tubimanyi bigenda osalawo kwasi bwe busoose nti kyegenda osalawo si kipya nnyo naye tulinde kyekiddako ng'emaze osalawo. Innocent ayina ebyona gemanya ekyokukozi nga nziramu ekyabaana okutwala abaana ebweru yali security reason ki nemuwozi yali Sweden bali Sweden family yonna. Ensonga eyo tujja kuba nga tugyongerezaako omulundi ogujja. Mwami Mayanja ng'osiibula abatulaba mu ddakiika emu. Mu ddakiika emu yokka abagoberezi b'ebyobufuzi era nga bibanyumira waliwo ekitabo kye bayita Art of War, mugezigezi tusomeeko. Bw'olumbanga opponent n'omufunako advantage togendanga mu overlap, togendanga mu overdrive. By'omuggyeko consolidatinga ozimbe momentum olochinge attack eddako given another opportunity. Nandiroozeza nti kati NUP mfo kyokudda mu politics w'ekyana ekito bandi badde kati batandise tugamba nti kati parliament zino ze proposals zetugenda oteekayo bandikiriza nti wano wetufunye kino kyetusobodde okukola mu lulumba olusooka ne bagalvanizinga support eyo gye bafunye ne bateekawo ekyenjawulo ba enticinge the rest of Uganda to join the crusade. Ekyo tasobola kikola tasobola convincing aba MP temulayira naye batutaddemu mu olwokusatu temujja tugenda maliriza mu kiri kidebate kye bagamba mu ttoto ya Besigye ng'ekola akati ne Firebase studio nazo zikola omuziki zikyafulumya Kyagulanyi Sudan concentrated now. Mwami Mayanja nze moderator njagala okusaba nti emboozi eyo tugisimbe kakati tugenda kuba tugyongerezako olunaku olwokutaano. Mwebale nnyo mwebalire ddala mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde ku ssaawa emu eyakawungeezi okutuuka wano we tugenda okuba nga tusiibulira. Amanya nze Omumbejja Luwedde Didian sisobodde okubeera nga nkwata amasimu olw'obudde obubadde buweddeyo naye omulundi oguddako kansubire tugenda kuba nga tukwata amasimu musobola okubeera nga mubuuza ebibuuzo ebyenjawulo bimwagala okubuuza. Mwebale nnyo mwenna abakomenti nze ababaddeko okuva eri gye twatandikidde okutuuka ssaawa zino. Ensonga ya network bamikwano nyongera okubeetondera nti it's a general issue, it's a general problem. Tetulina nga gye tukigonjola mu ssaawa eno naye nga tusuubira nti network egenda kubanga eterera mu maaso awo. The voltage ye program gy'obadde olaba nkoze n'omwami Mukose Arnold Anthony ku camera, omukyala Teddy Tenjo Nabukeera ye producer olunaku olwaleero wamu n'omwami Jeremiah Mukiibi n'abantu ab'enjawulo ababaddeko omwami Katoto Musiime y'omu ku directors ababadde badirectinga awamu n'omwami Jeremiah ku ntambuza ya show ku biki bye tulina okukola na ku ngeri gye tulina okudiscussingamu.
Nyonga kujukiza the Mighty Drive jeri olunaku olw'enkya ssaawa emu paka ssaawa 3 ez'okumakya bagenda kubataza Omulangira Nakibinge nga twogera ku nsonga eza Buganda. Tusinkana omulundi ogujja mubeere bulungi mweraba. Where there's a lot of violence, for example, police brutality. A lot of you are being beaten up, the voters and the people from the opposing side. So election is just that period where we get free money. An election is a process through which people choose to vote a person or a group of people to hold an office of leadership. Did you know that you have the power to determine on who leads you? Did you know that your vote has the power to change your society and the country at large? Dear citizens, please vote wisely. Don't vote money, but vote issues. Dear parents, I can't make any decision. Your choice determines my future. Fellow students, exercise your right. Go and vote. Abafumbira mwese muzaze tugende tutera karuru. Abanya-Uganda mwena mugende mutera karuru. Bashange face face yihule kuche hudole. Abantu nyana mujje tugende tukome. Genda olonde. Your vote. My vote. Our vote is our present and our future. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.